Video murundi gumuna enga echupe eriwano gajikuti eriwano na gamba ntia kabobi newe kalikola katia tetulika wabu yinza tekalifuga ku Uganda eyo kubiri na gamba this kabobi sikatia bili abili mumukaka ngenda kuvuganya nako sikatia kubera nako ku ballot paper munange muosika inerugaba miwa fe njagala nkubuye ebigambo bino okuva n'olwaliro biteeke mu nkola. Bobi Kyagulanyi agenda kwongera okubaddukanya nga muliife. Babalabe nga buli budde mudduka mugenda mu bitoyi mutoyi wakavaayo dduka oddayo wakavaayo dduka oddayo. Balandike muliife don't run ogambe nti embiro zinsusseeko. Botanike bananga amabega gannuma embiro zinsusseeko naye nga muliife kwepankira ku His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Center mu agenda kubaddukanya agenda kubalwasa ennyinabo agenda kubayisa bubi mutuuka okuddukanga wakava mu toyi bw'oddayo maama janati kataha akugambye muliife don't run maama embiro sinnuma bimpitamu ebyayi bimpitamu atunene taatawo muliife tata muliife don't run lawunga mukyala munnange omwana anfukidde ekizibu ankubye kubye mu lubuto nzenna ono Bobi Wine menvuge muli mu kulya olwaleero ono Bobi Wine menvu ajja kubaddukanya Mumweso nyiwe, mumulebe, bulebe, ajja kubaddukanya, mutuko okudduka emisinde babakolemu challenge za muliife. Obenga wakava mutoyi, odduka emisinde, oddeyo, batuko okubatuuma bamuliife. Muliife don't run, timunange ngenda mukayu, embiro sinnuma Bobi Wine naliddemu envu akubye kubi. Mulubuto, ate oligenda otuuka mutoyi nga wali aliyo. Mbilo zikuitile mwao. Nenga kwepa mpalika. Kuvintubye mutasoboro no muntu siwa abuli. Jo. Mchidamu. Bobi Wine Kyagulanyi Center mu. Si muntu wa abuli. Jo. Mumulawe bulabi. Mumutunulire. Mumute. Mumulawe bulabi. Mumutunulire. Mumute. Otherwise. Mukenda kudukanga muliife. Mudduke, muddukane, obubibu bagwe mutuuke n'okuddukana. Ebyenda, oli bw'atuuka n'akola statement. Biri abiri mu mukaaga, sitidde, ngenda gwe ng'ovuganya nani. Ffe ffe tugenda okuvuganya nammwe. Gwani abagambye nti mugenda kuva bbiri abiri mu mukaaga. Kuba ffe tuli wiringi okudda mu kalulu nammwe. Biri abiri mu mukaaga. Leka kuloota misana tuku. Ekyo kye bayita ekirooto ng'okuloota ng'otambula mmwe abaasoma mubiyita muti. Cheba ito kulota emisana tuku. Nolota ngo otambula nga Jose Kamiliyoni. Bwe yalota. Musima nyanga alikukalina na hava kukalina yoko satu nagwa. Na hila ya kasima yuwe nagwa. Na li nebasi. Na gendo kwe jokiriza. Na ngude wansi. Awasawa wansu demu. Obrat demu okulota. Ne ngantambula. Kakati checho na mwe. Che muliko. Muli mkulota nga mutambula. Leka kulota ngo otambula. Fe. Bwe mulowooza nti bino bye mubadde mukola nga opposition ezaggwa. Nti bwe mumala okulonda leero emyaka etaano ne mubba obulu ng'abantu mubavuga emyaka emirala etaano nga mweteekerateekera olubba olulala ffe si we tuli. Nkiddamu ffe si we tuli ate era njagala okubategeeza ffe tuli ba bulijjo era omuntu yenna alowooleza mu kulonda kwa 2020 mu mukaaga oluuta. Era wabeewo akunsuna kw'oyo akusemberedde. Akugambe munywanyi, va mu tulo, kino ekirooto ky'olimu, kya ntiisa, waliwo anaŋŋambye nti Muhoozi bamuyita dream walker. Oli dream walker. Leka kuloota ng'otambula. Bwe muba mulowooza nti mugenda kubbanga obulu, mujoonyese abantu ekisanja kya myaka etaano, mukomewo. Oluvannyuma lwajja era mu bbe, bantu, ffe tetulinga mmwe. Fale tuli nga bali be mwabikola. F
fetuli banja ulo nyo era mwe mwa mulo wosanti ya wintebi muchalo deo paka bili ya bili mumu kaga mwe wamewa abansuni lako abagambe muzoku kemu tulo kubanga ezo chemuli bachi tatulo otuwete emirimu bili ya bili mumu kaga government ya chitawo egenda kubera rufumo nchidamu bili ya bili mumu kaga government ya chitawo egenda kubera rufumo we ogenda kubera mukomera lwa kutamiriranga kubulamu bwabanna Uganda nokuba kubiranga kereri by all means gogenda kuyingi ekomera solo okera nokola statement tikabobi tokatia kubera nako ku ballot paper mubiri abiri mumukaga kulotachi orogota nachi kibango omuntu ataina mmere jaria nara niko ganti nchangenda mugena mbondi ndete hama hawa mbwi wata goto kiri zibua ya dokumera kubaloti pepa eyoba ero si wano nchidamu Muhoozi to kiri zibua ya dokumera kubaloti pepa eya ero si wano kubanga to guanide wa dokumera kubaloti pepa eya ero si wano to guanide kakati kukero obu kezi. No gamba. Choja kuwe era kubaloti pepa. Era toti de. Na His Excellency Bobi Wine. Mubili abili mumu kaga. Ejo chechivumo che wakatufu mechisinga. Ejo chechivumo che wakatufu mechisinga. Robo sanga. Sali ze kukua nikula. Kumanga manyeri gambo vyo luso vyo gira toli soba. Na yate. Ebisare ebisinga. Gambo bi. Wa mwingi, alisanga kumwoyo so mutamivu wanayogera awe mutamivu. Oruso mutamivu, gambo bi, wa mwingi, alisanga kumwoyo. Yesonga lwachi Muhoozi kaine lugaba. Nsaseo, nkwanikuli, lwa kufuma His Excellency Bobi Wine. Njaja kubera nawe, kubaloti pepa, bai, bili, abili, mumu kage, cho chivume chisinga. Okay, rakumacha, no comparing a kamiu kumpolo goma. Okay, rakumacha, no take home lema mures, but dukene ki protik. Gwe no webe lalire. Oli jaja butcher man, salute. Gese samu giza. Bobi Wine, ki protik. Kakari chichifumo, mwye waka kola yonna. Chocha sinze. Okutuvuma kera kumacha kugama ntoti days excellence Bobi Wine kubera naye ku ballot paper bye abi mumuka ngokera kumacha ngoleta nze yekolera mumpaka saba na lulundi ntyo simbye one nnavyo au nnavyo bato chetaga ya domuvuma oyeriwe mulo owoma so kumuvuma okumuteka mumpaka saba serulundi na yekolera chiba